Yes, okumalako olutalo si kintu kyangu. Ate nga boolwana nabo bakusinga okuba nti bakuba emundu. Kino ky'ekibinja ekisinga okuba eky'omutawaana n'ekitugambe giti mu lutalo lwonna kigenda kutuwamu ennaku ssatu ezisembayo zekyayitamu oba the last 3 days oba ennaku essatu ezasembayo. Subscribinga, likinga, commentinga, ogende mu description okebere link. Oba okwesa namba eyesembyayo 51 ogenda kuba nga weerabira ku movie eno eyitibwa The Last 3 Days. The Last 3 Days mwalaba kali ka movie akayitibwa 3 Days, walaba movie eziyitibwa nga 12 Hours in Libya, walaba ko movies eyitibwa The Last Ilaka Day. So neno movie update bajita The Last 3 Days. The Last 3 Days uwa mchila chibachi komando mugere ayagale mundu esasi chikompola movie za musiko movie esingo kubanti nunji. Movie update Jinja Media TV. Subscribe for more, subscribe for the good work jetukola nenga tubagala nyo. Mwembale kwe kumira kwa, mwembale kusubscribinga, mwembale kusala wane mugama mti wanuwetu inula biranga movie za fe, wanutetucha teka u series, but kutelegramu elio series esuka mchikumi. Mnyambe wiyambe mugende kutelegramu labi movie za ayo, tsoro kubanti tuwe yungela, sagala mugambe mbu aa, tetuwa la gata, waba wa movie zona. Msoro kubanti muziraba. Ebira Jinja Media TV, movie update. Tweyongereyo buli kaseera nga tukola kino ne kino ne kino ne kino tusobola okuba nti tweyongerayo. Tubaagala nnyo, mwebale kusubscribinga. Movie update Jinja Media TV. Subscribe for more.